Mbaaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga spaghetti oba macaroni nga galimu obummonde. Osobola okubeera nga eno recipe ogipreparinga for lunch, for dinner, nnyangu nnyo ate ng'eri so flavorful and delicious. You will love it. Beera ng'osubscribinga olikinga evidiyo. Funa entamu oteekemu amazzi ogattemu omunnyo obeere nga otabulamu bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'ogattamuko ebikola bya budalaasiini oba okuba ng'obireka. Then funa amacaroni gonna g'oba ogenda okukozesa obeere nga ogagattamu mu ntamu. Osobola okubeera ng'ogamenyamu oba n'oliba nga togamenyezaamu. Eno recipe osobola okubeera ng'era ogikozesa ng'obadde preparinga noodles. Y'engeri emu gy'osobola okubeera ng'ozipreparingamu ng'oba ozigase na bummonde, oba ozigase na nkoko, oba ozigase na nnyama kyonna oba na vegetables ez'enjawulo. So beera ng'oteekako amacaroni gano gabeere nga gatokota. Bw'oba obisseeko making sure nti olekawo space such that bwe gaba gabimbye amazzi tegayiika kubeera nga gajjula kukuuka kwonna. Then oluvannyuma nga gamaze okubeera nga gajja beera ng'odraininga gali amazzi agookya obeere nga amacaroni ogasookinga mu mazzi gali cold okwewala okubeera nga geekwata nga bw'okolako ingredients endala. Ingredients zetugenda okukozesa tulinamu carrot, tulinamu green pepper, ennyaanya, obutungulu, garlic, spices ez'enjawulo. Then nembeera nga na preparinze solution ya soy sauce, then brown sugar ne vinegar. Oba tukozesezza vinegar okozesa enniimu. Eno eringanga eri sweet but at the same time a bit bitter because of the vinegar. Then obummonde nabuleseeko skin. Bw'oba oli wakulekako skin making sure nti obwoza nnyo paka nga butukudde okuggwaamu ettaka omwo mwonna mwago amaaso gaabwo. So oba ssekyo beera ng'okawaata bulungi nnyo akammonde oluvannyuma obeere ng'okasala mu pieces entonotono. Osobola okubeera ng'obusala mu ngeri ya cubes oba n'obeera ng'oli slicinga bw'ati nga agenda okusiika obwa chips. Twerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga mpositinze vidiyo empya. Buli wonyiga ku notifications making sure nti onyiga ku all notifications obeere nga notifications zonna ozifuna. Oluvannyuma funa pan bulungi nnyo gattamu butto. Kwetagisa okubeera nga osiika obummonde beera ng'obusiikako paka nga obummonde buyidde oba nga buli soft bulungi nnyo. Twerabira kubeera ng'osubscribinga. Buli w'osubscribinga n'olaba vidiyo please making sure nti olikinga. Okulikinga vidiyo kinyamba okubeera nga vidiyo zange zibeera out there okubeera nti zirabibwa. Ekinyamba okubeera nti channel yange ekula. So kya mugaso nnyo okubeera nti olikinga vidiyo buli w'obeera ng'ogirabye. Beera ng'obummonde obukyusa side ne side yonna bubeere nga bujja bulungi nnyo. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tubuggyamu kasita buba nga buyidde era at this rate obummonde olwedde buba buyidde nga like obukwatako ddala like buli soft. So beera ng'obudraininga obuggyemu obuteeka ebbali tujja kubeera nga tubukozesa edda. Gattamu mu paani muno ogatemu obutungulu. Bw'aba nga butabadde akendedde osobola okubeera ng'oyongeramuko kabuto akatonotono obeere ng'osiika obutungulu buno eddakiika emu ku bbiri oba paka nga bulinganga obutandise okuba nga obugondagonda. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tugattamu ennyaanya ne spices. Nali mmanyi camera already recordinga but unfortunately nagenda okwesanga nga vidiyo eyo teriimu nga nteekamu ennyaanya ne spices but ye yali next step ey'okubeera ng'oteekamu ennyaanya ne spices nga bwe muti bwe mulaba. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu katungulukyumu. At times tumanyi okubeera nga turecordinga then all of a sudden camera neebaako ekintu ekimu kyetakutte but ng'olina the rest of the work and you decide to still post the video. So oluvannyuma beera ng'okozesa amazzi okusinziira ku bwetaavu gasobole okubeera nga gakuyamba ennyaanya zino okubeera nga zongera okubeera nga zisofteninga. Then beera ng'ogattamu carrot. Carrot mu vegetables ze tusooka okubeera nga tu-addingamu because zo time yazo ey'okubeera nti zibeera steamed bulungi nnyo eyawukana with the rest of the vegetables. Then tugenda kubeera nga tudraininga amazzi agabadde mu gali amacaroni ge twasookinzeemu
oluvannyuma macaroni gano otandika okubeera nga ogagattamu. Karoti zino ng'omaze okubeera ng'osiikako okumala eddakiika emu ku bbiri. Jjukira these are vegetables tetwetaaga kubeera nga zijja kusogonyoka oba kubeera nga zigondera ddala. Then tugenda kubeera nga tuyiwamu solution yaffe eya soy sauce. Eno solution ebeera nga ewa emmere oba dish yo that sweet and sour taste because erimu brown sugar agimaking okubeera nga ali sweet ate n'abeeramu vinegar aleetamu that sour bit. So dish gy'oba omufumbisizza yonna ebeera eyina that nice color at the same time ng'eriso eyina that sweet and sour taste. Gattamu obummonde, jjukira olwedde bwabadde bwayidde dda, ogatemu ne green peppers oba wakoseza ne bell peppers ez'enjawulo zonna this way tubeera ng'ozi addingamu. Oluvannyuma tandika okubeera nga okyusa amacaroni gano mpola mpola okubeera nti nno geetabula bulungi nnyo with the rest of the other vegetables, oleme kwesanga kubeera nga vegetables ziri sayidi emu. Kino kikole mpola mpola okwewala okubeera nti amacaroni ate geemenyaamenya nnyo okubeera nga gatta presentation y'emmere. So obeera ng'otabulamu mpola mpola. Tugenda kubeera nga tuleka vegetables zino okubeera nga zisitiimingako eddakiika emu nga ku bbiri, then emmere eba eri ready okubeera ng'esaavingibwa kubanga obummonde bwabadde already bwayidde, amacaroni gabadde gaayidde, then vegetables zeetaaga kubeera nga ziri steamed just. So abeera ng'otestinga owulire flavors, omunnyo, owulire spices zewakozesezza, then oluvannyuma emmere ebeera nga eri ready to be served. We kiba kya misana kiba kiyidde, weba ddina ebeera eyidde, mu ddakiika nga 10 obeera oli ready and done. So obeera ng'ogisaavinga, osobola okubeera ng'osaavingirako cucumber the side, osobola okubeera ng'osaavingirako avocado, kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga osaavinga nakyo. I hope you have liked the video. Twerabira kubeera ng'osubscribinga, kikulu nnyo likinga video. Thanks for watching. Until next time.